ekituleese wano kwe kwolesa n'okulaga obutali bumativu ku byogerwa ennaku zino ne bigambo ebiyitingana ku media stations ez'enjawulo ne mu social media nga bigamba nti ab'amakanisa aba media station eziri faith based baganye okusasulira abayimbi mu UPRS baganye kikulu nnyo nga tetunagenda na maaso okukitegeera nti ffe tetulina kyetuganye kusasula kubanga era tewali alina kyeyatuguza kyetuganye okusasula tetukirinaayo kuba tewali muntu yenna alina ekintu kyenga yakituguza nga twagamba kisasula. Ffe ennyimba zetukuba mu marediyo gaffe n'amativi gaffe ekisooka byonna zaali planned okuva mu makanisa gaffe agalina mandate eri gye nabagambye ey'okubuulira enjiri n'ogisaasaanya wantu wano okuleetera abantu okwenenya okusinza Katonda n'okutendereza. Nolwekyo nga tetunnatandikawo zi station ezo twasooka kutandika makanisa. Mu makanisa eyo netusinzirayo ne tumentalinga abayimbi baffe era ndowooza bo temunnabawulirako nga n'okuyomba bayomba kuba bakimanyi nti it is a deliberate plan and move okuba n'abayimbi mu kanisa, choirs, bands. Kakati bwe twatandika media station twakola bukozi extension za church zaffe. We just wanted to make an extension of the church that whatever happens buli ekibeera eno mu church twayagala kibeera eri kye tuyita church on air, church without walls. Kubanga ekanisa bwe baa ne beekoma wano naye ate bwe bagiteeka ku mpewo n'ali Entebbe n'ali e Nakasongola n'ali e Gomba afune biva mu church. Era ebimu content yomu gwe tumudrivinga right from the pulpit gye tusinziira nitubaweereza. That is an extended church ngeri eyo. Era bwe tubeera eno ku kituuti naye tuyimba, kwaya zaffe ziyimba, bandi zaffe ziyimba, okutuusa nga omwami omukulu CEO wa UPRS nakunga nya satu eziise yakoze utterances ezatulowooza nti ndowooza si kirungi okwongera okusirika katubawe position yaffe. Yagambye ali ku medium gyesa ayogere mannya ne audio ndowooza mulina basobola nomubaterako ne mulaba. Nagambye agenda bamubuuza nti bwe nga ayagala okusolooza sente za UPRS ng'osololeza abayimbi ogenda kusoloza ne choirs ne bands nazo ogenda zisolooza nga bayimba. Nagandi bwe nalabayo omuyimbi wange ku kituuti ng'ayimba mu choir oba mu band ey'echurch yerinda okufuna invoice. Wekyatuuse awo twakirabye ndowooza ekkanisa teteekwa kweyongera kusirika busirisi, erina okuba ina etangaaza eggwanga. Ekisooka byonna tubagambye tuli bakulembeze abakulembera abasumba. Abasumba bangi balabye clip eyo ku social media ng'omukulu asuubira okusolooza church eziweereza invoice kasita alengera mbu bwayitwa muyimbi we ng'ali mu choir zaffe oba mu band church oba erina radio oba terina yerinda okufuna invoice. Abasumba bangi batukubidde amasimu naddala ffe ng'abakulembeze ne batugamba what's going on, tukole tutya kati, we need some guidance. Choir zaffe zetu batulagira zituule wansi olw'okutya kubanga church zino ezimu already ziri on air. Church netalina TV station era waakiri eri ku social media basaba abali ku Facebook. Kati church
yerudde ne kwaya yaayo n'abayimbi baayo mazina b'emyaka oba 2 oba 10 yabementalingira yabateekateeka teyamanyako ate muyimbi yave n'akukuta n'agenda neyewandiisa mu UPRS nga tosese kwebozako pasita we kakati pasita alindemu okutwala mu kooti nga bamuvunaana nti omu ku bayimbi g'oyimbisa mu kwaya muyimbi waffe netulaba nga ndoza weetaaga okulungamya ate oba oliawo n'okukebera amateeka because we need to protect ourselves. Twetaaga okwekuumanga ab'ekkanisa ebintu byonna ebitulumba tutera obyetegekera obulungi ennyo nakino nga kyekimu ku byo kyetuteekwa ndoza okwetegekera obulungi ennyo n'okumanya twanukula tutya wetaaga okulungamya ndoza tulungamye kubanga eyo mu luzungu gye bayita overstepping. That is overstepping. Abayimbi UPRS bayita abayimbi be bazaalibwa mu kkanisa spiritual. They are being mentored in the churches. Churches are the ones that have made them. Churches ezibakoze. Yero okutuuka obalaba nti kaakati baabano bayimbi baabano basooka kulokoka era najja babulira olugendo lwabage nti ye kituufu yali mu bbala gye yava najja mu church. But it took a pastor to make him and to mentor him and even to put the word of God in his mouth. Omuteekamu ekigambo kyeyamala ate n'afuula oluyimba. Ndowooza tulaba nga weetaaga okulungamizibwa kubanga it's not good to bite the fingers that feeds you. Church zezikoze abayimbi UPRS bagezaako okumanaginga betulowooza nga ate nabo okusinziira ku bivaayo kati byetugatharinga they still have a lot of issues. Balina a lot of issues. Babayingiza ebintu ebyo nga tebeetegereza bangi kuba tebasooka kujja kutwebuuzaako. Of course yali deliberate move okuba hoodwinkinga. Kirabikaniza UPRS yakozesa babbulooka abayite babbulooka bamaketeer abaagattamu olukujjukujju olungi ennyo okufuna ba members. Olukujjukujju olwo mwazingiramu ebigambo bino abayimbi baffe nga bayingira UPRS. Bino ebigambo byalimu era biriko evidence. Tusobola n'obalaga videos ez'abayimbi ababyogera. Tuyinza n'obbawa ennamba zaabwe ne mbakontaktinga. Abayimbi babagamba nti oba oyagala oba toyagala olina kwewandiisa mu UPRS. Mandatory. Singa tewewandiisa ino ofuuka member tojja kuyimba mu Uganda. Gavumenti ejja kukwata okusanga ewantu wonna ng'oyimba singa toli mu UPRS. Byebigambo byabagambibwa ne batuuka okwewandiisa. Tojja kufuna visa kugenda bweru okujjako ng'oli member mu UPRS. Tolina ggwanga gyojja kuyimbira okujjako ng'oli mu UPRS. Bye babagamba. Ensobi yokka gye baakola tebaakoma okutwebuuzaako nga ffe ababakulembera. And many of them basayininga ne bafuuka ba member. Kye baasayininga kikyaliko ebibuuzo binene nnyo okusinziira ku mateeka. Basayininga nnyimba, basayininga bayimbi. Kubanga tebyakoma aho bangi kuba ennyimba zaabwe tebakyamanyi gye ziri. Bazirengera bulengezi nabo balengera nnengere ku YouTube nga gye ziri. Ani aziryamu ssente n'okutuuka olwaleero 10 years ago tebamanyi ani alyamu ssente. To make the matters worse, abayimbi bangi kwabo takkirizibwa ku uploadingayo oluyimba lwe kuba olidde waliwo ayalumuteerayo. Kyokka ssente tazifuna, ssente zine wala gye ziraga. Mwe bannamawulire gye mulina otuyamba mutubuulire ani azirya. Nti abamu ne mu makanisa gaabwe takyakkirizibwa kupafominga luyimba lwe. Kyokka nga gye lwatandikira bw'abeera lupafominga nga bwe mmanyi nti ekkanisa ennaku zino ziri online. Bw'abeera lupafominga mu church YouTube ng'estrikinga envunaana nannyini luyimba. Lwaki pirate, lwaki copyright issues, lwaki olimuku oluyimba lwoyimba si lulwo. Takkirizibwa dde uploadinga. Bw'agezaako luyimba mu church kubanga church eri online nga sayigundi page bazipulinga down. Bimbi omu yatugambe baali bamulise ku mukolo bali bamuwadde okuyimba ate mukolo gwabwe guli online pata yabwe yali online. YouTube ne striking ku luyimba lwe. Therefore tukitwala nga there was a lot of hoodwinking and manipulation okuva mu UPRS. Naddala wabo abaali bagikulembera mu kiseera ekyo.
abayimbi baffe bwe bagenderayo. UPRS twaligirowoza okuzira ku mateeka. Omulimu gwayo singa yali eyagala okutandikira ffe we tukomye ng'ezeetandikire we tukomye mu kumentalinga abantu abo yalisookeddeko amagezi bwe bwamala okwewandiisa ewaffe duka emisinde ogende weewandiise ne wa registra owandiise wakisizo owandiise ennyimba zo obeereko ne rights kuzo ekyo tebaakikola kasita baabalaba nga bamu knowledge eyo tebagirina ne bagamba bano bawedde ffe tujja zeetwalira tuzeewandiise zifuuke zaffe kati abayimbi bangi tebakyasobola kwakisesinga nnyimba zaabwe kubanga bano ate bazibawandiisiriza bali badde ekyokubiri babagamba gwe wenyinanyini luyimba lwe uploadingire ku YouTube obeere nga gwolina login rights tebakibagamba bo ne babayamba ne bazibateerayo. Who eats the money? Wow, it's a mystery. Ani alya ssente tekinnamanyibwa ani azirya. Tulina abayimbi babajambala okugeza abamu ku bo, by the way, abamu ku bo be baatandikawo be baakombisinga ne babeera ba founding directors. Some of them are founding directors mu UPRS. Omu ku bo ye muyimbi gwe mmanyi omwatirikirirwa yayimba nali ntambula mu kkubo muyimbi Betty Namaganda. Bamuwandiisa bamuyingiza mu kibiina kino bino ebitabo byonna bye mulaba mbikkula ebitabo bya UPRS ebigiteekawo jakumbuza wabijjeewa these are public documents ogende wa registra byonna babikuwa so buli UPRS yeyeeyita kyeyali ekoze tukirinawo. Okay. Omuyimbi lisiti eno yaba directors abantu founding directors bamuyita Betty Namaganda Ssenyonga. Wano ku lisiti yali namba 17 bamuwandiika myaka nga 10 n'okusoba egiise it's more than 10 years. Bikya bamuwandiika naye baali bamusuubiza nti ekikuyingiza mu UPRS kwe kufunanga royalties oba ssente ezikuŋŋaanyizibwa okuva mu nnyimba zo. Bwe twogera olwaliro bino byeya bitugambye biri ku rekodi mu vidiyo agamba tebaddangamu kumuyita yadde mu meeting n'emu tafunanga yadde olwataano mu myaka 10 egiise kyokka omu ku ba directors eno lisiti abagisayiningako basayininga under this clause nzo ogambye akikagezako okutulaga we the several persons whose names and addresses are subscribed here below are desirous of being formed into a society in pursuance of this memorandum of association. Sobola nobalagaya abaana bangi bafunanga esente zikuŋŋaanyizibwa locally ku mikutu ne ku YouTube ne ku mitimbagano emirala tebafunangamu. Ekyokubiri director mulamba tebamuyitangako yadde mu meeting jangu tuteese. Ekibuuzo UPRS eri ku lw'abayimbi oba eri ku byayo? Emboozi enyumizi abasumba abaana baganya okusasula manya $1,400,000 abasumba abo bazibu nnyo. Kati UPRS egezaako okuyamba okulaba nti yeerumirirwa nnyo abaana baffe abayimbi baffe okusinga ffe ababamentalinga nga n'abamu ku bo ffe twabasasulira studio nga n'ezimu ku nnyimba zebayimba abamu ffe twazibawa ne bwe batuusa gamba nozipromotinga ensi okusobola okumanya nga ennyimba zino gyeziri ffe tuzipromotinze ku stationizi zaffe. Mwena mukimanyi nti omuyimbi wamala okuyimba ate yeetaaga radio ne TV zetabasasuzanga tubateekayo ne ziyimbira bwerere ensi ebamanye. Omuntu ayinza okuba nga takuwadde sente direct naye ate asobola okuwa ekisinga sente nga kyakuwadde kyekigenda okuvaamu sente. Nolwekyo promotion gye tubawa over the years era gye tukyabawa abo bali willing nene nnyo n'okusinga obusente obutonotono bwe nawuliddeko UPRS bwe yali ebawadde era many of them are very appreciative kye tubakolera tubamanyi nti ekyo tekimanyi na sente kubanga bwe tumala bapromotinga anaabawa sente gyabasanga eyo n'amugamba emiliyoni yange eyo webale wayimba bulungi imotoka bazikuzira basobola okuwulira abayimbi b'e Kampala nti abamu balina n'emmotoka. Okay? Naye jamubuuza sente zakuwa did you do direct sales
n'olyoka ofuna sente zagula emotoka bampampe lwaki bagimuwa bamumanya batya bamupromotinga bamuteeka ku mpewo ensi nemumanya ne bamubulesing ate eyo byalisugamba nti tetulina kyetwali tukoze. That is very unfair because the state seems to be rubbishing the investment in the bulamu bw'abayimbi. Kakati yo UPRS egamba nti esobola okubayamba okusinga n'abasumba ab'abasumba era yenyina okuva ku UPRS yenyenda okusembera kuba sijja kusobola kwogera bintu byonna lunaku lumu luno namba nnoonyeza registration buuku yaabwe ey'abantu be baali baregisitalinze abayimbi. Registration eno eraga bawandiisa abayimbi mu mwaka gwa 2006. Ye registrar yalina wadde lyatalina teyabituwadde yalina ku byokka. Abayimbi abaali batuuseeko wa registrar bali abayimbi 57 ya UPRS. Waliwo abayimbi wakati w'4,000 n'akakaaga naye abaali batuuseeko manya batuusaako bawandiisa babasuubiza bino wammanga. Sooka bino mimbi yali yewandiisa ku fomu ya registration agamba nti if admitted yuziza fomu atateekamanyagenedetero akakawuti etali nyanko yatoolwa myaka 10. Okay, details zitaddeko esibisinzekwezibiri n'abagamba bwati if admitted to collect royalties according to all money works companies the distribution of the royalties for the period up to December 31st, 2007. Distribution of royalties. The governor has said, number one, artists are after 15%. Musicians Association, tufuna 5% ate weewuunya onooddayo abaleekaana nga bagamba ngoba pulezidenti w'abayimbi ndoza ekibaleekaanya ekirago alina 5% gyebafuna mubannaabwe abatafunako. Distribution egenda maaso negamba audio owner yavuga 25%, video owner 25%, administration is wamuwa 15%. Mbo ne basuubiza nti ayakola producer yakola olimba yateekamu ebidongo mbu ye naafuna 25. naye no mwenna mukimanyi abali wano nti muteekateeka ye Uganda etulina mu situation yaffe yagenda mu studio namuolimba asasula full bill ery'omuyimbi ery'owebidongo oba producer bwagenda okukola video asasula full bill kweba producer owa audio ne producer owa video mu Uganda 95% ku bo basigala tebalina kye babanja kubanga nannyini luyimba aba yasasula ndowooza namwe mukimanyi ekiba tuli eri Bulaaya that could be a different arrangement, maybe this one can apply. Naye mu Uganda nali mbaddeko mutabani wange yali abaddeko ne studio
yakola ennyimba ezisukka 50 Clyde Pro taŋŋambangako nti alinayo omuyimbi gw'abanja olw'oluyimba lwe yamukolera kubanga lwakutteyo kitegeeza yasasulwa. Kati ekibuuzo 25% eno egendangawa eya video ne 25% ya audio egendangawa nyanjija kuba abaproducer bonna betwogeddeko nabo bagamba tebazifuna mu bufunze organization eno amazima amatuufu bingi byetukolera tetulina details ekisaa kyakoleddwa yeewunyisa owulira buli kimu noonyeenya omutwe kyewuunyisa mbadde ngoberera ebigenda mu maaso ku mikutu egy'enjawulo naye ate details okusima kuno gye kugenze kweyongera tulaba obuzibu mu ngeri ebintu bino gye bikoleddwamu. Number 1, ffe tubadde mu njiri emyaka 3 mu kintu nga tuweereza. Abayimbi abasinga ffe tubazadde, ffe tubakozizza ne bwe tuba tetwogedde mannya. Abamu ku banene abayimbi nga Brian Lubega keyboard yange yamufulumiza oluyimba olwasooka zalina diskettes. Kati muyimbi munene nnyo naye ejjinja ku music yali keyboard yange yagijja mu America ng'erekodinga mu biseera ebyo. Be bayimbi be tulaba olwaleero. Churches zaffe si za busuubuzi, tuli baweereza, tubuulira njiri, tukyusa myoyo okugizza eri Katonda nga tukozesa ekigambo nga tukyogedde, ate ne mubaamu mikwano abaana baffe nga bakirwana bo ebigambo ne babiyimba naye nga bubaka. You either speak the message or sing the message. Naye ng'ate obubaka naffe si bwaffe, obubaka bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Kati tosobola kucommercializinga bubaka butali bubwo gwe n'obutwalako obwannannyini ng'ate yatutuma yatugamba nti atuweeredde bwereere naffe tugabire bwereere. Omuntu yenna asobola okulimbibwa mulimanyi n'amazima gali mufuulamidde. Kitiisa ate kyewuunyisa ataayiya luyimba, atalina audience, atalina TV station oba radio station okuba nti ye kati yalina obuyinza okukkiriza mu audience gy'atalina. Ab'amawulire kye batamanyi newankubadde bannaffe abamu ababadde muffe aboogereye ebweru, abayimbi bwe bayimba ewaffe waliwo kyekintu kye tuyita okufuuwa abayimbi, ne tubongerako n'ekirabo. Nze ewaffe ku kyaki bw'oyimba era kirwana abaddeyo n'abayimbi abandaba, bw'oyimba mu kyaki ewaffe, this is what we do. Sente eziweereddwayo tumanya nti kyaki ezikuwadde, kuba abantu abakuwadde si gwe yababuulira enjiri, obasanze mu kyaki, ebyuma bya kyaki, audience ya kyaki, buli kimu kya kyaki. So when they give money zigenda
mu office eya finance ne bazibala ne bazidocumentinga nti omuyimbi gundi olwaleero mu ssente ezaweereddwayo mu kyaki emitwalo 10 twagimuwadde n'agisayininga. Ffe ewaffe bwe tulaba nti oba afunye omukisa omubi ne batamuwa akawera tumanyi n'okukwata mu treasury yaffe ne tutopingaako. Kati oli bw'avaayo ne yeefuula nti abaana abaffe betuzadde ye nti abafaako nnyo okusinga ffe, teri muntu gwe twali tukyajinze luyimba ku TV tubakyaza. Ate abayimbi baali bamanyiddewa batandikidde eno mu kyaki, ate ffe tubatadde ku mpewo ensi ne bamanya nga baserebu, naye kifuula abantu baserebu ki? Mpewo. Kati gwe bw'ovaayo atalina mpewo, atalina congregation, ataazaala, ataakuza, ataatraininga, ate ng'oyagala kumpa invoice, ompa invoice ngaani? What is your role? Ekyo ffe tuba tulaba nti omulabe mu by'omwoyo ayagala kulemesa abantu okuweereza mu ngeri ey'okusinza. Ffe tukiyita kusinza, it's not commercial. Newankubadde tu appreciatinga abantu abo ne tumanya nti I think a form is stationary. Ffe tetuli ba big fair, si ffe tukola empapula. Era tetulina ngeri gye tuprintinga pickup y'empapula, pickup namba tugiteera awo abayimbi omutwalo mulamba wangi sebo bw'amala okujjuza foomu alina ne agreement gy'asayininga. Agreement eyo tugifayiringa ne wa registra. Ndowooza ate ze tusaasanya nnyingi nnyo okusinga omutwalo gwe. Kakati bwe tumala ennyimba ze ne tuzikubira bwereere ennaku zonna abamu ku mwalo mina media house gye muva. Era tayimu ey'eddakiika emu ewamu okuba akalango bagikyajinga ssente nga mmeka. Oba obuva ku bukedde kubanga mutwalo mu gataliiko nfuufu, kitegeeza eddakiika 5 ebeera miliyoni emu mu gataliiko nfuufu, kitegeeza baguza eddakiika 5 zibeera miliyoni nga 5. Kakati eddakiika 5 ezo ezijjamu oluyimba olw'omuntu ne tuluyimbisiza bwereere buli lunaku, buli wiiki, buli mwezi, buli mwaka. Foomu eno gijjuza mulundi gumu. Tetwateekawo mutwalo ogwo okufunamu ssente. Ndowooza naawe kiri nti ate bye tukola bingi nnyo n'okusinga omutwalo gwaleese. Naye tetulina bwe tuteekaawo foomu buli ayagala anone nga bw'atwala bw'asibamu amandaazi bw'akoma bw'agamba eri gye natutte eggulo yayonoonese munyongere endala, omwana wange yagifuseeko munyongere endala, n'omulalo ajja kujja azinone, n'omulalo ajja kuzisomba. I think it's just wisdom. Ekyo tebakikola kufunamu ssente, bakikolanga control that be serious. Oba ononye foomu zaffe, let the form cost you. Okusinga kugitwala bw'otwala bw'ogyonoona ng'okoma bw'onoona endala bw'ogyonoona. Bw'ogyonoona ng'ogitutte yowa 10,000. Naye ennyimba zo kasita tuzaapprovinga nga zizo tujja kuba za bwereere. Just simple logic. Muntu kutekyayinza kuzannya nnyimba ze. If the target is in money, then ennyimba ze walisasulire. Kitegeerese? Yeah. So form, receipt eriko kigambo form. Which form is paper? We are not manufacturers of papers. It's a company called the Peak Fair. You call it empapula. You try to see giant to Sigaba Mutuali, Mutuali getting with using a nonena. Just simple understanding. Okay. Ngafwakasino tutisatisa. Tinemu chacha starting Muyimbi Wenga Lupichituti. So the answer of why now is that. Why now? We've been threatened. Our churches are threatened. Omwami oli gwemulaba ka video kakazanyira eddakiika emu yokka, saagala muwanda bigambo mukamwa, bwe muba musobola mutuyambe mukazanye omukulu ono alyoka ategeere why now. Sebo, obwo bwe bulimba obuliko envi ku mutwe. Obwe bulimba obuliko envi ku mutwe. UPRS is a private entity. Bwe badde mu kikulimba nti UPRS government, buuza oyo omukulu gwe mwogeddeko erinnya. Y'ani oyo? We are in social media.
mumusimbe ekibuuzo nti oli mukozi wa gavumenti akulage ku kadi ya gavumenti gyakolera gwe mubuuze bwaba akubuzaabuza nga ate naawe olinga yasomako mugende kati twagala kumanya bano bonna bano betwalabye bano akakiiko kamwe nga mukawandiisa akatabo kamwe articles and memorandum of association bazitulaze nsobola n'okuwaamu kopi wadde nze ebyantwalira resources obijjayo kati oyagala kuŋŋamba nti bano wammanga bawandiisa ekitongole kino bakozi ba gavumenti amanya akanga kuyitiremu abakiwandisa mulimu Moses Matovu, Jackson Ndawula, James Wasula, Dick Matovu, Joanita Kawalya, Philip Jemba, Sarah K. Nsigaye, Hamani Sewanyana, Jacinta Wamboka, Frank Kambalile, Charles Sechanzi, Charles Busulwa, Evan Rumansi, Katolu Wama, John Gayi, Sandra Nambi, Pet Namaga, abantu abayina ekirowoozo ekirungi n'ekindowooza nti kyawaba kasita bataakola bye baasuubiza bannaabwe bwe baakiryamu olukwe ne baba nga bye baasuubiza byonna tebabikoze abayimbi ne bafundikira nga bali hoodwinked and manipulated. Therefore, it's not a government body, but it is licensed by a government body. Ngera bolaba KTV, where licensed by UCC. That one does not make a KTV a government body. Is that clear? KTV, KSTV is licensed by UCC, which is a government body. That does not necessarily make a KSTV a government body. Hey guys, let's wake up. Abasumba tebayinza kungula kubangira nze siri musumba. Ndowooza nze musajja Katonda gwawadde ekisa okuba nti olw'ekisaaki natula wansi w'abasumba ne banjigiriza enjiri nze nnyimba njiri sebo tebanangulako. Ekyokubiri, teri musumba ntunule kantunule mu maaso gammwe, teri musumba yaganye muyimbi kugenda mu UPRS. Tewali n'omu wabula abasumba UPRS yavuddeyo negamba nti basasule ennyimba za Kirwana ku leediyo. Okiwulidde? Bo ne bagamba nti ennyimba zino tetuyitanga Okiwana ademuwa bbaluwa. Ennyimba zazijjeko ate ekisoose leero 2012 nga tuweze emyaka weze emyaka 5 abakulu baalumba aba media. Era ennyimba ne bazeerezingako ne twambala engato zaffe ne tusizaayo ne tusayininga nabo memorandum of understanding. Ate neewuunyiza nti kakati abazibu ne babalumba. Buli muyimbi ayagala okugenda mu UPRS bannange genderawo nabo omuyimbi wa gospel dembe lyo 100% tekiriimu na sitaani genderawo. Naye nze soogerera muntu yenna ntegeera njogera nga nze Kirwana mbabuulidde nti waliwo abayimbi ba minisita abakolebwa kyaki nga bawuliriza Katonda mu nnyimba. Wabawo nze ndi mukadde ku National Fellowship, omukadde w'abayimbi sigamba akootakoota naye it's an office of ministry ya buweereza nga mpeereza bannanga abayimbi muki mu kuyimba bakimpa buwi era basobola okukerekera bangamba tokyali mukadde. Bebawe emmere ne ssente bali ku TV zammwe mwabalaba sinza eyabawe emmere wuno yeyugirire ate ze atagigaba. Era najja yafukamira teyayogera nange ng'ayimiridde awo mukugu nnyo. Yafukamira neemusaba lisiti ey'abayimbi kuba waliwo gurupu endala nayo yali ensabye emmere n'enjiwa. So neemubuuza gurupusi ziri meka, nemu okugaba emirundi 2. Abayimbi abasukka ebisatu more than 300 singers bajja ebulenga, buli omu ne tumuwa bokisi y'omuceere. Naye gwo gwali gwakubiri kuba nali concerned churches ezigale ndi mu kuyamba balala kati ate bano abayimbi bo bali luddawo. So gurupu eyasooka yampa abantu oba baali 7 kati noono naye n'aleeta nenga who is who. Nali simanyi nti waliyo n'obukulembeze mu bayimbi. Awo wentegeerera nti gundi agamba nti president w'abayimbi ng'ate abayimbi abalala abasooka ne bagamba so kati nze buli gurupu n'enjiwa era n'ekiteeka ne ku TV
footage oyo tumulina ate teri agaana nti teyafuna yajja n'abayimbi baali bangi nze saagiwa muntu ekyo nagaana okikola naga abayimbi b'okulembera bajje naye waliwo abaaga nti nze ntwala neya gundi negundi ngenda mutwalira negundi ngenda mutwalira naye nembawa sebokyo kyanukudde toyanziza ekibuzo ekirabika nga kyesinayanukula kye mukulu agambye oba abadde aliwa nti naye abaana lwaki temubawa ssente kwe mukubira obulambo nemufunira ssente ani akibuuziza okyaliwo olina interest mu kibuuzo kyo great simanyi media house gyokolera dereta njagala nnyo batera nnyo wano okujjawo simanyi ku dereta eyo muyinayo ennyimba nga bwemuziyimbisa siponsa jjanga zekulanga n'agamba nyambo nteera akalango kange ewali oluyimba olwo mbuuza muyinayo oluyimba nga bamaluduzanya olyagamba awe njagala akalango kange wali oluyimba olwo kyekisooka nze ndowooza abasponsa bananyini bulango bajja basponsalinga program simanyi oba waliyo asponsalinga oluyimba lw'omuntu yenna tewaliyo sponsalinga luyimba kuba nolusuubira talusuubira tamanyi na luyimba lwogenda kuzanya kompyuta erina enyimba emitwalo 6 wano eyaffe kati sponsor ayinza tya okubeeramu eyo speculation ng'ate kati twagala bije sitwavunula etteeka lino ani alina obuyinza okusalawo broadcaster okuyimbisa oluyimba gundi ono UPRS oba nannyini luyimba ekyokubiri UPRS alina obuyinza okusekiwalinga copyright ku nnyimba z'abantu ekyo nkikulekedde naye nga tuli mu kwandika petition egenda mu parliament ne wa registrar ekyo kankiddemu ali mu Uganda luddawa nasookaako nuwagisumbe tumulabe ng'agiriko bwe batamutwala kasita batamutwala ng'ayogera naffe tuli basumba kanjogere ku kino teri muyimbi ayimba mu kyaki ne batamufuuwa okujjako ng'ayimbye bubi ate togenda kutunenya nti lwaki tebakwagadde bw'oyimba ennyimba nezinyuma nungi oli nezimukwatako bamanyi n'okujja ne bakuteeka ssente ne mu nsawo bwe baziteeka mu kabbo nga wazze ewaffe our finances are open income expenditure is clear because that's public money accounted for so osobola okujja n'olaba ng'omuyimbi yayimbye ate nno mulimu n'abalala akusalira nga tanajja ekyo nakyo era nange nabagoba aga nti nze okuyimba 7,000 era bagira ddala mu kyaki ezinkubuulira mazima kadde boogera eno ate naffe bye tuyitamu birala naye nga bayimbi temwali balabye if it was not for us ate nga bayimbye ne babafuuwa sente zaabwe tuzibawa bwe ziba ntono tubongererako